bampitanga brown tisha brown banga zako ne yidala bali changa labe labe brown akanyako sija kanyonyoli yanu kaina meaning abana ba kanti kakone yakati abanda abana baba ojibange benasomisa bo banda bera bakajukira labe brown yeah yes nainga bwintu bwinalini ati nasalange ko ne mvao ninge nasomisa ko ne kusome yo muliano bali chaka sasa ekasasa usali kubao nogenda nintwalira services mune koma wanu ujinde bukula kati rwa malo kusoma olukati nzira yo ku mazo kusoma nzize ye jinja ekyo mu kusoma mulungi ebiseere ebyo laba katonda bwaleta mukuru wange Alhaji Mustafa Kigundu amini amulonda okubera managing director mu East African Steel Corporation jinja ari nga omalidde emisomo kwega okufuna omulimu kwali kumenya mujenje kalo bwe yamala okusoma ekumba university najja ntwegatta wamu ntukola emirimu era nga nze ndabirira obulamu bwe n'emirimu gye n'empisa ze naye okutwalibwamu sinza kulima nti nyina akamogo akamaanyi ke nali mulabyeko okujjako nze mwenyumirizaamu nnyo ng'omwana omwesimbu omujagujagu amanyi okukola emirimu era omugezi ate omuyambi kati nze nkulira ebyemisaala gy'abakozi apakasi kyali kya savu ati munaye olowooza byakajja kati olwo nkola mu salaries and wages bwe nvaamu mangu ago nzize mu sales department okuba kitunzi muli nomakubadde sinza nali ku department nali wakubiri naye okimanyi nti era mukama wo bwatabaawo gwotwala gwoba yinginiya mu kintu ekyo kale nno nembanga nakola mu sales department ate ekyo ekiseera ndoza amagendo we gaali gatandikira okujja ndoza mu ggwanga lino nolwensonga eyo nasobola okufuna capital jukira nti bwafunanga akapapula nti ka mitayimbwa mitayimbwa gyali mu bbula nga olutuuka bwoti ku geeti ng'omuguzi yabangawo ng'omuwanga ebyokutikka n'okutikkula tebikukwatako gwe tunda akapapula kubakakuwe otambule makubo gofune kamishoni wo kati oba noza okiraba ate oba nze nalingaba obupapula obwo kati ndowooza olaba ndowooza capital bwensembe gyokufuna capital akola emirimu egyange waliwo amateeka naye era nga ali mu kintu toyinza kukula magezi gakwewa kyoyagala ntandise okutunda emitayimbwa kati nga ntandise okutunda emitayimbwa ebiseera ebyo nzijukira emitayimbwa oyakumbuuza nti wagiguzanga baani ntandise okutunda emitayimbwa njiguza ndeba hardware abafuuka sembole steel mills njiguza Degeya Trading Square yalinga ku ntebe road okwo njiguza omwami bamwitanga Kigonya yakuyanga prisons ebiseera ebyo nga alina edduuka mu industrelia nga ddene lya hardware omwami osoyo afana okufa nguza omwami omu bamuyita bamunaye mwagedde mizo babuuza bali mu kibuga batunda mitayimbwa era babayita omu bamuyita Makubuya ngaomulala bamuyita Kigozi Black mwe bali bendaguzanga emitayimbwa eyo yatenda sikoma kw ekyo kyokka natunga emitayimbwa naye ngaate bwenavanga awo nentunako nebweru nenjagala nkole nvumbule ebipya ebiri ebweru eyo kati nentandika fe twatandika kutandika okutwala Bogoya nga tumujja muno okumutwala e Kenya nga tumutunda e Kenya mukatale bakayitanga Marigiti kali mu Nairobi kati nga bwetunda Bogoya oyo sente zavangamu muze Kenya ate nengula emitayimbwa ekyomukisa omulungi nti eyo ate naziganga ngaeno emitayimbwa ekyuma kyononeseemu ngaemitayimbwa giri katale kati mu Bogoya gwentutte nengula emitayimbwa nengitusa ano negiba nga yali keeke eyo kya bwentyo ekituufu era mu nsuubula emirundi gye nasuubula Bogoya omulundi gwenzijukira gwe nafiirirwamu mu ngeri eyo gyogambye kwekuba nti nali nvudde mu kibuga tuvudde ekyaggwe tutuse mu kibuga ejjinja
tuli kila bugembe trailer yali kwa namba za Kenya yali genda damuli nesinkana Kirunda kive Kirunda ruli za Kirunda najimiza nange mere no mukitwala wa ruli za Kirunda yali mensa wa internal affairs mensa yobote nalagira ba police bakikwate banonyeze lwaki etwale mere we yeroza ntyo bamatoke lwaki etwale mere atinga tu fanjala wano twagale mere wano mukifale ku police yina nibe yongeye kuba zikobote yali agenda mbali muroka nabagiteka ku police kinja Allah ejude boko ya omanyi futi ananga bogira ba yone tumbide kali ate nduza namala ne yerabira kali abana abaliko ne babakwata ne babagalira ne basiba nina nikakutawa no kubajjayo atene mere bweburuka ku motoka uyajukiya enyo edde nyo oba wali wese wonda kunga wiki namba ngemere nayo namaziga ku kutayi ku police utusa bibaga nti mere bajigabye abantu naye nayitanga nga kubayo liso ne nenga mere bwekulukuta ku lole kwaganga mbisi irene fiiro kuba lole kundi subtrain nasi nachanja wadde chiwabu